Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nkomyewo nate nga njala kuddamu ebibuuzo bye babadde bambuuza nti lwaki mpagira Kyagulanyi. Nga njagala bagamba ekimpagiza Kyagulanyi ngasooke njogere ku nsonga lwaki siwagira Mwami Museveni. Lwaki siwagira Mwami Museveni? Olw'okubanga ebintu bino nti talina, he has never made a promise and fulfilled it. Buli promise yonna gy'akola tagituukirizanga. Ngenda kuwa example ffenna gye tusinga okumanya nti manifesto eyakasembayo nga tanaakurevealinga eno simanya Ssekiwa Your Future oba tugenda kusekiwalinga future ki. Yagamba nti naagenda kuwa abaana pads, naye ne basiba n'okusiba omukyala dokita ne bamusiba mu kkomera okumala ebbanga emyaka 5 gyonna aganya okuwa abaana pads. Kati nga ng'oŋŋamba nti nempagira oyo Ssekiwa Your Future. Bw'aba yakusanga ng'olina emyaka 18 kati bwe yasanga nga alina emyaka 18 ali mu 5 ng'oŋŋamba Ssekiwa Your Future. Ebintu byonna bye yapromisinga yali abituukiriza. Gwe tekikwewuunyisa nti omuntu bw'aba ayagala passport ng'abeera Jinja oba abeera Arua oba abeera alina kujja mu Kampala, Ssekiwa Your Future, paka na kaakati nga tosobola na kuteekawo immigration offices ejjinja oba Arua oba wa nti omuntu ayagala passport alina kumala kulinnya mmotoka n'ajja Kampala. Ssekiwa Your Future. Era nga nze oŋŋamba nti mpagire omuntu atasobola kukola kintu bwe kitu. The simplicity of all things. Omuntu eyatuulira Arua bw'aba ayagala certificate ze n'atambula ajje Kampala afune certificate. Ssekiwa Your Future. Is that the future that we're looking for? Omuntu akyalowooza nti when you want to irrigate oba irrigation system nti olina kuleeta bucupa bwa plastic, is that securing your future? Atuza mu maaso oba tutwala mabega nti irrigation system kati gye tulinawo yakukwata bucupa n'okuteekamu amazzi n'ogenda nga atuza mu maaso oba President asazeewo okubanga mu kifo ky'okukola enguudo z'e Uganda agenda zikola ku. Is that securing your future? Olowooza nti gwe munnayuganda alina kyakwagaliza okuggyako okuyimirira wali ku madaala ga State House n'ayogera nga bw'agenda okucrashinga abantu. I'm going to crash. Ebigambo ebyo tebirina kye bijjamba ku bantu. People don't have any quarrel with you. The only quarrel with you is that you've made so many empty promises that you've never fulfilled. Okusinziira ku gundi manifesto zonna z'okola emirundi 6 gyonna gy'osimbawo, manifesto ki gye wali otuukirizaako? Ng'oŋŋamba nneme kuwagira Kyagulanyi. Byebyo bimpagiza Kyagulanyi si kirala kyonna okubeera nti omusajja abeera ng'asobola okuba nga eyandibadde neyeetuma n'erinnya tebampabula. Lwaki siwagira Honorable Kyagulanyi agenda okubeera nga asobola okubuulirirwa muto, akyasobola okutegeera, akyasobola okugambibwa n'omugamba nti kino kibi n'akitegeera. Lwaki mba neesiba ku muntu nti nze mpagire President Museveni ng'abantu be yalwana nabo bajjeni n'abalabye bonna bakoze ekibagenze ne babeera nga bonna bwe walwana nabo bagenda kwesimbako Ssekiwa My Future. Omuntu olowooza oba tetwebuuza lwaki bali baba bakuddukako. It is not about greed. Naye it is about nabo balaba ekintu kitambula nga bwe kirina kubeera. Me kati nganze ngamba nti I go with Ssekiwa Your Future ng'ensi sirina gye njiraba gyetambula. Ngenda kubagereza ku nsi kulage nti nno ensi yaffe mu kifo ky'okugenda mu maaso egenda mabega. Njagala ffenna tutunuulire ensi Dubai etuli kumpi, abantu abasinga bagendayo. Naye Dubai terina kyerina. Terina na musenyu. Olaba Dubai nsi ya musenyu naye terina na musenyu oguzimba bagujja bweru. Terina mazzi, amazzi gola mu ocean galimu omunnyo. Naye osanga gundi yonna mu Dubai nga buli green. Okiwulidde? N'osanga Dubai nga balina buli kintu. Terina n'abantu. Abantu e Dubai tebawera miliyoni y'abantu. Naye waffe tulina abantu. Tulina emmere, tulina buli kintu kyonna. Ne bw'ogamba nti ngenda kukola enguudo nga sirina raw material gye nzigye wabweru osobola okukikola.
ngenda kukola kino naye gwe otuuza amabega nti tukyakozesa irrigation system gy'osinze ya bucopa tugenda mu maaso oba tudda mabega. Waki nze mpambagirako? Waki mba siwagira Kyagulanyi? Waki mba siwagira Kyagulanyi? Omuntu agenda okubuuzibwa mugambe nti kino twandikikoze bwe oba kino twandikikoze bwe tuti. Nze nzira kuggwe Ssekiwa Your Future. Ba propagandist kati bagenda tugamba ba mafia bakoze eki batulemesezza ensi bakoze eki. Njagala mbabuuze nti omuntu bw'abeera n'ente ye n'egenda n'erya mu malagala ga neighbor, ani gwe bawaabira? Bawaabira nannyini nte. Ti gwe waleeta aba mafia ne bajja ne bakola bino byonna tulina kuwaba wani era tulina kuwaba wo. Naye kati ate oyagala ate tunenye ente eyalinnya egundi well tuginenya naye ate ffe tugenda gikola tutya nga gwe nannyini nte gy'oli osirise wabula okeera ku makya n'ogamba babakolimire bakole ki I'm going to crush you. Ddala mbuulira waki mba siwagira Kyagulanyi? Waki mba simuwagira? Ku ebyo byonna by'ozza okola ki? Bw'oba wasinkana omwana ng'alina emyaka 5 ng'oyingira ku bukulembeze okimanyi nti kati awezezza emyaka 4 I secure my future. Emyaka 4 tolina kyosobola mulaga. You have nothing. Omuntu ava atya ejjinja gye e Kampala okufuna passport. I secure my future. Omuntu ava atya egundi nti ajja bamusasifying certificates ze. I secure my future. Which future is that? Where is the future that you're telling us? Okujjako okwambala enkofiira ennene. I secure my future. Kale bannayuganda mbasaba tusobole okuba nga twebeereramu. Olunaku lwaleero lunaku lukulu nnyo mu bulamu bwaffe wabulayo bugozesaawo nti His Excellency the next president of Uganda agenda kubeera nominated. Naye mbadde mbasaba abaali basambyeko omupiira waliwo ekintu nti omuntu alina box gy'ayingiramu. Bw'ayingira mu box eyo nga goli defender atera nnyo okwagala okukozesa ensobi nti ayingire mu box omukoneku katono agwe kasita amala okugwa bwati nga bagaba penalty. Badde nsaba Honorable Kyagulanyi tumukkirize agenda abeere nominated ng'avudde mu kabox ako, then waba avuddeyo tukube embuutu zaffe naye bamukole ki bamunominating. Kubanga wano bwe tunaamugira bwetti ne tumutambulirako ayinza obutatuuka gy'ayagala. Bano abantu ne beekwasa nti abantu bamulemesezza okutuuka. Mbaagaliza okulonda okulungi naye nga mbagamba nti buli muntu abeere wa buvunaanyizibwa nti polling station gy'ogenda okulonderako omanye abalonzi bameka bagenda okulonderako nabameka abalonze gwe tofaayo ani yawadde ani kubanga era tojja bamanya naye otegeere abalonzi abalondeddwako ennamba zisobole okuba nga zitaalinga akuume atakuumira mpeera. Nja kukomawo n'olulala mbawe ensonga zange waki mpagira Honorable Kyagulanyi wadde abasinga mumbuuza nti waki mpagira Honorable Kyagulanyi. Muwagira lwakubanga ezo ensonga ezimu zenkuwadde nti omuntu ava atya ejjinja ajje e Kampala afune passport oba abantu b'ejjinja bo tebali entitled kufuna passport oba abantu ba Arua tebali entitled kufuna passport. Mbarara ezo kati gambe wandigambye nti Museveni munnaye ava Mbarara yabateekerayo passport office bw'oba oyagala passport ogenda wali but naye tewali. What do you expect from an old man atasobola kulowooza the basic services obuntu obutonotono ng'obwo bwe bukujjamu kubanga okoze promises okumala omwaka okuva manifesto n'okola manifesto naye teffe abannayuganda tumanyi tukwewuunyisa tetubuuza biki bwe watupromisinga mwaka guwedde twongera bwongezi tukuwa akalulu. Mbaagaliza embeera ennungi esigadde mu bulamu bwammwe akuuma atakuumira mpeera.